Hot updates Uganda. Mbalamseza mikwano. Let me hope you're good. Bana mikwano. Thank you for subscribing. Wano wabera wabibozi bozi. Ebigena maso mu Uganda. Ni wabiru wa Uganda. Subscribe for hot updates. Tukuletera ebibozi ebigena maso right there and then. Tukuletera ekibozibozi kya Remmy. Nga yamumanyi era ebibozibozi ebiriwo ebitambula. Omukyala yavaayo n'agamba mwami Bindeeba oyo gwe mulaba yanfunisa olubuto myaka 13 emabega naye tampa buyambi ntabye n'omwana wange naye nnemereddwa ng'embeera ye mugiraba mwami Bindeeba vaayo oje ompe ku buyambi tekyasanyusa reipi mujjawe yavaayo n'agamba woba omanyi nga olina DNA test ng'omwana ogamba wa Bindeeba mujjawange yonna ali obutamimu abulaba mujjawange yonna ali eyo let's omwana tujja mulabirira era no internet okuva olwo ebadde emwa backlash era ng'emugamba tosobola kugamba mukyala munno bw'otyo naawe oli mukyala ate ng'olina omwana gw'obeera naye gwe wazaala musajja omulala lwaki omwana oyo tali wa kitaawe omukyala talina kyakkoze avuddeyo kusaba buyambi ne bamujjukiza namugamba Remmy ye woman omusajja gwe weesigulirako tomumanyi era ng'ebiboziboozi bibadde bivaayo ku Bindeeba naddala abantu be yakola nabe Dubai nga boogera history nti omwami oyo si mwangu si mutuufu mukuuzi ayagala bamaama bikyala biri awo kasita surviving era nga bagamba abakyala bangi bakwabudde bajja azalamu abaana n'abalekaawo abakyala balinga ba mirundi esatu omwami oyo Bindeeba akapoze okukunnyonnyola yakolerako e Sudan yakolerako e Dubai e Uganda era ne USA currently gy'abeerera gy'akolera naye nno munnange history we si mulungi nga we tuwulira bagamba omwami oyo yalina n'omukyala gwe yasuubiza ensi n'eggulu omukyala n'amuteekamu ssente z'ennyingi n'amutikka badde e Kampala bakole emikolo omwami gwe yatuuka e Uganda n'akyusa teyakola kye baali balaganye n'abulawo era ng'ewaaba awangalira eyo kuki kubayita babiri ku lw'entebe ebibozibozi badde bibangi internet in-laws bagambye Remmy kyusa biki sigarise yo tubadde tulyawo ndowooza bambi mama Fina nga emumumanyi ebigenda maaso wabiraba adduukirira mama Fina avaayo ayamba omukyala eyamuyamba muweere ku mwana kubanga munnange kitaawe omwana teyavaayo naye ensi ye ebadde eraba ate ng'abantu badde basuubiza okugyayo obujulizi n'ebirala n'ebirala ku Bindeeba mama Fina we yawulira amawulire n'akubirako abantu abamu n'abagamba bannange nze obuyambi ngenda bukola ki ngenda buwa n'akubirako bafifira kwe n'abannamawulire abalala ne bamugamba it's okay go ahead obeere ng'owa obuyambi mama Fina teyakomye okwo n'akubira ne reipi oba Remmy mukazi wa Bindeeba currently n'amugamba nze mbadde nsaba nnyingirewo nnyambe mama reipi babaddenga gwe basunye avumye ayogedde ebigambo bingi era n'agamba mama Fina togeza n'obeera ng'owa omukyala oyo obuyambi kuba tomanyi byaffe oyo omwana oli siwa wa Bindeeba bingi bannaye wantusala bigambo tukuletera biboziboozi hot updates musubscribing emikwano mubeere nga mufuna amawulire agagenda maaso wano mu Kampala Uganda wetukidde okujja mumawulire nga kiganye ye kati okuva luli eri lwaki tavaayo kale I'm ready nja kuzisasula ssente za DNA ojja kuzitoola nja kuzitoola nayo zirina nja kuzitoola kanyimire ku mazima g'omwana wange sina kye nakola Remmy okuzaala omwana wange saza musango mpulira ndi kindi lwakubanga omwana oyo nafiriza buli kalungi nkolerera omwana wange
singa Remmy ya imiride wakati obanga Bindeeba agaanye mama Fina asaze wo kuyamba omwana wange Remmy na imirirawo mama Fina nati okubanga Remmy Remmy oli mukyala sikulima wazala katonda gwensinza mulamu Remmy nga gweyimiridde mukisa gw'omwana wange Remmy Allahu akbar bagamba nti yeyo omukyala bw'abadde mbagamba nti tubayita ebibozibozi omukyala agambye Remmy toyingira mukisa gwa mwana wange toyingira mukisa gwa mwana wange oli mukyala nange ngezaako kubanga embeera egaanye mamunange muyinza okuba muyina ssente naye ffe ssente zitubuze leka omwana wange bamulabirire kiki ekikuganyisiza mama Fina olw'okuba olina ffeemu sikulumbangako siina kye nali nkoze kale bw'obanga ogamba omwana siwammwe basooke bakole DNA nja kikola nja gisasulira naye tewandinkoze bino ntobyena omwana wange nvuddeyo okusaba buyambi ebintu si byangu nga bobiraba mu Uganda stay tuned mikwano tubaletera amawulire wano eno era wait for the next full video about this wano njagadde balaga nti bigenda mu maaso thank you for subscribing mubeere bulungi bye bye.